Yeah, muganda wange. Whoever look watching nela subscribing atana chikola. Clicking amukadi akali ya muganda wange dosuwa. Action packed nga bulijjo twaze nga tetutuna emabega nga tuze kuletera ebirungi byokka. Olwaleero tukuletere ebyafaayo n'obulamu bw'omuzannyi wamwe wa firimu gwe mumanyi ennyo gwe bayita Vin Diesel. Are you ready? Osobola kugita Profile and biography. Vin Diesel omuzanyi wa filimu ali active nyo era atraininga mu Hollywood movies. Yakola nyo nera achakola nyo sente mu kalia ye yokuzanya filimus. Oyagala kutegera obulamu bwe engeri gy'abutwalamu engeri gye yatandika tula akalira muganda wange tusumurura action fact. Gwe tutandise ne kalia. Yasari kwa mwaka gwa 1997 mu gwanga rye ewaka erya California. Amanya gama tufiye Matt Sinclair. Aba singa tumumanyi nka Vin Diesel. Kariya ye yali sinyangu mukutandika. Nga yali talina sente na saro na alonda emirimu. Jiyakora ejali jimuwesa akasente. Antoru yali akora mulimu gwabwa bouncer. Vin Diesel yu. Nga tana tandika. Yali asura ne mama we. Muite single mother. Never twin brothers. California. Naye mama we yamara nafumbirwa omusajja omulala. Vin Diesel jiyatandikira okutoba yekka mpola mpola. Ekyamuyamba okutandika okuzanya filimu. Yasooka kuzanya motivational filimu jiyazanira mu nju yabwe n'emikwano gy'emitini mu mwaka gwa 1985. Awo jiyafunira manager Steven Spielberg ne kariya ye netandikira okusitukirawo. Awo, ya sawo film endala. Nga Saving Private Ryan. Nendala, awo, jiafuni na mu invitation. Kufeaturinga mu film, jiwaitanga Pitch Black. Na ye kari ya ye, ya situ kanyo mu movie jiwaita Fast and Furious. Mwaka gwa. Nkumo biri mu emu. Nga, ewari rirwa, mu most successful films mu byafaayo bya za cinema. Awo na yenga. Jiafukila famous nyo musio na. Okuja keyo. Yazanya film zindala. Ezafuka successful. Nga The Pacifier. The Last Witch Hunter. Return of Xander Cage. Nendala. Enaku zindu. Vin Diesel. Awali romu. Ba most successful movie actors. Musio na. Tukuletete enyumba zi. Tutanzeneno. Eji. Enyumba yajibamu kumara emyaka 16 mu Los Angeles, California City, jiwamanyinga center ya movie industry. Elecho chamuletera okubayo n'enyumba eyo. Wabura enyumba eyo ebalirwamu foot obazite feet emitwaro 312. Enyumba eno yazimbwa mu mwaka gwa 1957. Enyumba eno tebajikola ko renovation yonna yasigala nga bweri nga bwe bajizimba okuva omwaka ogwo gwa 1957. Ekyokubanga Hollywood star Vin Diesel ebyokudabiriza ennyumba nga ayagala zi luxurious ezamanyi Vin Diesel ebyo teyabikola. Ekisenge kirimu fit 15 nga kirina bedrooms 2 ne bathrooms 2. Tewali bukakafu obwamanyi obulaga nti Vin Diesel akyasula mu nyumba eyo. Naye ekitiifu kiri nti wabula oluvannyuma lw'emyaka 16 yagitunda ne bamuwa mu dollars za America akakadde kamu n'emitwalo 40. Awo yazimba ennyumba oba mansion mu metropolitan area mu state ya Georgia nga erimu mu makati y'emiti mingi. Interior y'enju erimu futi oba zite fiti 10. Nga erimu floors 2, ebisenge 7 ne bathroom za kabi 9. Nga bw'ogiraba bwenyirira muganda wange. Ebisenge ne tiro byo biwanvu nnyo mu length. Nga edirisa balina empanvu zokka. Wabula erimu ebirala nga swimming pool, gym, movie room n'ebirala bingi birungi nga bw'ogiraba. Wabula kigambibwa nti ennyumba eno yagipangisaako nga agifuna mu dollars 3,000 buli mwezi nga zona ozigase yagifunamu
$3.3 million. Katavola ye family ye kuva mu mwaka gwa 2001 oba 2 mumwemu. Tukuletide emoto kaze. Nga mufize zitera kubera mu moto kanyingi. Vin Diesel arabika ngomuntu avuga moto kazili expensive. Master ORX7 dollars imetwalo 2 kitundu. Eno ya 19 chenda mu esatu. Dollars imetwalo 2 mukanana Subaru ORXTI. Dollars imetwalo 3 ya 19 ngaga mukaga. Dollars imetwalo 3 kitundu BMW. Eno dollars imetwalo 5 ya 19 savu mwesatu. Eno dollars imetwalo 7 kitundu 19 nsavu. Eno dollars imetwalo 8 Toyota Supra. Eno dollars imetwalo 16 kitundu ya 19 kaga mu mwenda. Eno ya dollars imetwalo 10 na 7 19 nsavu. Vin Diesel ayagala nye motoka ne ku mazari wage. Bamuwa emotoka nga ebirabo. Ezinyirira bwezitu nga zino nga bw'oziraba. Wabula alina emotoka eno nga tebeera na buli omu. Era eno yalabika mu Fast and Furious 7. Tugenze mu Luxurious Z. Vin Diesel alina enyonyi gye baakolesa nnyo n'emikwano gye nga bakola filimu ya Fast and Furious 7. Mpavu nyomunda nga esuka mu bantu 5. Ekora dollars 2,800 buli saawa kyemaze mu bbanga. Wabula obulamu bw'obulala abumalira ku mazzi nga mu bwato nga bwanyumirwa. Tugenze ku shape y'omubiri gwe. Fena tumumanyi ng'omuntu alina fixed skinned body nga ekifuba kye kisinga olubuto. Wabula waliyo lweyamala akaseera nga takolamu olubuto elusinga ekifuba. Awo abantu abasosomedia nga bulijjo nga bwe mutegeera bamukola muzimimusi ze bayitanga Fast and Furious 29. Wabula Vin Diesel yamala n'addamu mbeera za bulijjo n'addamu jimu omubuli gwe n'aguzanga bwe tugumanyi. Tugenze ku sources of income. Eno gyafunira akasente. Okujjako filimu ze zaazaanya akolesa eddoboozi rye mu filimu ez'abalala nga bwe bamusasula omuli Guardians of Galaxy, Avengers, Infinity War, Avengers, Thor, Love, Thunder n'endala nyingi. Sente endala asijja mu social media nga ku Instagram alina ba followers abasukka mu millions 87, ku Facebook basukka mu millions 16 n'endala nyingi. Alina sponsors zafunanga mu China Motorcycle Factories ne Dodge eyamu motoka ya California. Alina production eye production company jebaita One Race Films nga eyongera kumfuna ye. Wabula kigambibwa nti emotoka ezisuka mu 3-5 zona zayononeka ne zigwawo nga bazanya Fast and Furious 6. Bogata Fast and Furious zona moto kasitoka mu 10-5 zona ezagwawo nga bazanya. Wabula kino tekikolebwa buli omu. Kino bw'olina kikola ng'omanyi nti akasente okajjamu ne bwezononeka essaawa yonna kavaamu. Wabula byona ngo obigase firimu ze zibalirwamu $6 billion mu dola ya Amerika ante ezo zaakola. Muganda wange nati dati chansava de nkulina nga tukuletede omuzanyo wa filimu Vin Diesel mumulabye abalala bangi tubaleeta gwe kyokola subscribinga nati dati cha mbagala nyoo.